Bobi Wine adduukiridde abantu abafiirwako mu nnangate ab'eŋŋanda zaabwe esayidi eno ate nga ne King Saha wuuno esayidi eno ali mukakasa ate nga n'omukulu Kapere munnange naye mulina ate esayidi eno. Ngenda kusaba vidiyo gimpere like bw'obeera nga tonnaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo. Kati munnaye kansooke nkutegeezeko ko wali n'omukulu Bobi Wine munnange bibadde wali ate ku kitebe ekya NUP Makerere Kavule era nga munnange omukulu Bobi Wine adduukiridde abantu abantu babadde bayitirivu omuli munnange ate ab'eŋŋanda ez'enjawulo esayidi eno era nga bambi jjukira nti nno nga tuli mu kuzza abaana ku masomero kakati no Bobi Wine munnange era bonna nabo abadduukiridde era nga bw'olaba awo babawadde ebikozesebwa bingi nnyo munnange famire mpitirivu nnyo munnange ate abafiirwako munnange ate eŋŋanda zaabwe esayidi eno era nga bulaba munnange ate mu bifaananyi ebyo ebitwedinze ennyo wali ate ku mukutu munnange ate ogwa Facebook bakiri obwedda nga wali nga babawo ebintu nga baweerako n'ebbaasa munnange esayidi eyo era nga bw'olaba awo mu ebyo ebifaananyi esayidi eyo. Kati kankuggyewoko awo ate katono nnyo ate nkutegeezeko King Saha wuuno nno ali mukakasa n'ekigambo Nalukoola esayidi eno era nga King Saha post eno gye yakoze ewuumiza ate munnange ate social media esayidi eno. Mwana mulenzi nga wetumanyi nti no yeetaggwako ate munnange ate bisesa esayidi eno oba nga taggwayo muganda wange omuyimbi King Saha era nga bw'olaba ebifaananyi nabyo byonna ebifaananyi bisatu ataddeko munnange post eyo ng'ataddeko wali nti ttiimu Nalukoola esayidi eyo era nga agenda kyotera munnange ate agenda kubeera nga abaggunda omuziki era nga bw'olaba post awo nga wawandiise awo bwe kityo ate ku muyimbi King Saha bwe nti bwe mukyekinzeeko olunaku olwaliro sayidi eno. Kati munnange kati Kapere Amajani ye abadde alowooza nti nno nkwasyo esayidi eno ebibadde mu katambi byonna gye biggweredde muganda wange bibadde bisesa muganda wange anti nga bw'omanyi Kapere taggwayo ate taggwako munnange ate bisesa. Kasooke nkuwe actually kankulekera akatambi kano ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo. Bannange daba ngudde ku nkwacyo daba bannange enkwacyo bannange labeeri bannange ngudde ku nkwacyo sente zonna nzitutte bannange bagenda kusigaza labayo nkulu Terera ate bati eno si nkwacyo gano bagayita majaani eno yonna tuli mu ssamba y'amajaani eno si nkwacyo gano majaani bagakola bye bateeka ku cyayi ne banywa ddala gano majaani si nkwacyo aliyo ni sikini sigaza sente zo nze ngenze sina kye nzitwala kati nzikulekedde